5yeegatta ku ntale sukoolu embalala gye yatuulira sini ey'ok4 ney'6196567 eyo omukwano gwe ne pulezidenti yowar m7i gye gwatandikira mu lu1umu 9 7 yatikkirwa digri mu mateeka okuva mu university of daressalam e tanzania katega yabadde munnamateeka era munnabya bufuzi naye ngaokusinga yatiikiridde nnyo mu byobufuzi byeyabaddemu okuva mu u1um 9 7e5 okutuusa lwafudde yali omu ku bannauganda abaddukiraoe tanzaniya abeegattira mu kibiina ki fronasa abamaamula id yamin ku bukulembeze mu 1979 mu 198 museve gye yakwatira bendera mu kulonda kw'omwaka ogwo wakati wa1981,85 yeegatta ku national resistance arme eyayingira ensigo okulwanyisa gavumenti ya milton obote nga bawambye obuyinza mu 1986 kateegaye yasigala nfanfe wa pulezidenti museveni era yali ku mwanjo nnyo mu kibiina ki nrm yakiikirirako abantu beesaza lwampala mu palamenti wakati wa 199625 mu 21 bwe yali minisita w'ensonga z'omunda yawakanya ekiteesa ekyokujja ekkomo ku bisanja bya pulezidenti era museveni n'amusuula mu kukyusa kabineti mu esatu mu kiseera ekyo yaddayo mu mirimu gye nga munnamateeka ng'akola ne kampuni ya jebbi bia mugisha advocates mu disemba wa 24 yali musaale mu kutandikawo ekibiina ki fdc wabula teyeetabanga nnyo mu mirimu gyakyo baddamu okupepeya ne pulezidenti museveni mu kisanja ekyokusatu era bw'atyo n'addamu n'amugonomolako obwa minisita okutuusa eggulo abaddemu